Baniriza nate ku channel yange leero mu video yaffe nga bwoti boolaba tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okubeera nga osiika kawo ewaka ng'okozesa essigiriyo ng'okozesa oba omusikidde ku gas oba ku stove nga tokozesezza butto. Tugenda kubeera nga tumukola mu ngeri za mirundi esatu nga tumusiike nga tetukozesezza butto, tumusiike ng'aliko spices ez'enjawulo era tubeere nga tumusiika nga tukozesa omunnyo. Waliwo method ey'omunnyo, so nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga. Eno video yali requested by one of my subscriber eyansaba okubeera nga nkolayo video eya soya. Coincidentally nange kyali in my mind okubeera nga nkolayo video eno eya soya naddala mu kaseera kano ng'abaana bagenda kubeera nga badda ku masomero oba abamu already bazzeeyo, so nkusaba obeere ng'olikinga, osharinga, osubscribinge. So mbeera nga wano nfuna haafu ya soya bw'otyo nga bw'omulaba, nembeera nga ntandika okubeera nga mulonda okuba nga muggyamu amayinja, okumuggyamu obwo obuba obubi obutali bulungi. Oyagala abeere nga mulungi asobole okubeera nga yenali even bulungi, ajje bulungi, so omakinga sure nti no osooka kubeera nga omusootingako bulungi nnyo. Kusaba obeere nga teweerabira kubanga onyiga kadde kubeera nga otaninga on notifications obeere notified lwemba nga ntaddeyo video. Liwonyiga kadde nkusaba obeere ng'onyiga ku all notifications obeere nga ojja kubeera notified buli wemba nga nina video gye ntaddeyo empya ku channel yange eya YouTube. So oluvannyuma nga tumaze okubeera nga kawo waffe tumulonda bulungi, tumuggyamu obukyafu bw'otyo nga bw'olaba, mbeera nga mwozaako aba alimu enfuufu, aba alimu ettakataka, so kiba kirungi n'obeera nga omwozaako okwewala okubeera nga avaayo ng'alumira. So wano tubeera nga tumwozaako emirundi 2 ku 3 ng'amazzi bw'ogayiwa, then oluvannyuma mbeera nga musookinga mu mazzi mu bikopo by'amazzi nga 2 oba nga 3. Then muleke abeere nga restinga nga sookinga for 6 to more hours, the longer the better. Then oluvannyuma wano namugjeemu ne mu draininga nembeera nga namukazizza ne mutwalako kasana n'abeera nga akala, oba osobola okubeera ng'okozesa kitchen towel nga bwe tukola mu mpogola. Oluvannyuma wano obeera ng'oteekako already essigiriyo oba stove n'omakinga sure nti no oregulatinga omuliro, n'obeera ng'omutabulamu every now and then, every after a minute beera ng'otabulamu muli eri. Then tugenda kubeera nga wano natabuddewoko ku munnyo like a teaspoon akatono ak'omunnyo nenteekamuko otuzzi. So wano nkakozesa okubeera nga njiwayiwamukko nga bwentabula mu soya ono asobole okuvaayo ng'alinga nga aliko otunnyo. Kino kiri option, osobola okubeera nga okikola oba ng'okireka. So making sure nti no you regulate the heat ng'oli mu kubeera ng'osiika kawo, because within no time asobola okubeera nga turninga black ate kyoba toyagala. So within after some time osobola okubeera ng'olaba nti no yenna atandise okubeera nga turninga color, atandise okuba nga browninga. Osobola okubeera nga at this rate omuwulira nga smilinga mu kitchen yo ng'ebinyeebwa bitera okuba nga biwunya kw'omanyiza nti biyidde, era mu kumulyako wano ng'otestingako soya ogenda okulya nga atandise okuba nga akalubamu ekikulaga nti ali almost ready nga bwatuka. So muleke obeere nga akuulinga, muggyeko omuteeke ku tray akuulinge, gyagenda maaso okuba nga akuulinga abeera nga ataninga crunchy. So wano method ey'okubiri mbeera nga nfuna omunnyo nembeera nga nkuteekako ne guheatinga ku muliro era oguli medium, then nembeera nga njiwamu soya ono. Tugenda kubeera nga naye tumusiika mu ngeri y'emu nga bwe tubadde tukola oli, era omakinga sure nti no omuliro musaamusaamu, making sure nti no you regulate the heat, obeere nga ogenda omusiika nga every now and then omutabulamu paka nga naye ali ready bulungi. Eno method kye nagisanzeemu nti soya ono yavuddeyo ng'alimu omunnyo mungiko, like nga alimu omunnyo mungi ekitaabadde ku ono method gye nasoose okuba nga nkola. Meanwhile nkusaba obeere nga onyambako okuba nga osubscribinga awo, osubscribinga ddamu onyiga ekkade ojje wano otaninge all notifications awo ku all, kiba kitegeeza ojja kuba notified lwemba nga nina video yonna gye ntaddeyo ku channel yange. Nkusaba buli woba ng'olina video yonna gy'olabye ku channel yange bw'otyo nga bw'olaba no scrollinga video ziringa 400 so far ze tugendamu. So nkusaba obeere nga woba olina video yonna gy'olabye ku channel yange you put a thumbs up. Kino kinyambako okuba nga channel yange ekula, kinyambako okubeera nga YouTube eteekayo video zange out there. So nkusaba obeere ng'osubscribe
subscribinga kubanga kwa bwereere n'okukomentinga n'okulayikinga onyambeko okubanga channel yange ekula. Osobola okubeera ng'olaba nti wano soya gwe twasoose okubeera nga tusiika osobola okumulaba nti nno omucrashingira mu ngalo n'abeera nga yenna mementuka ekikulaga nti nno ali crunchy bulungi nnyo. Nga bw'otyo bw'olaba nti ali crunchy, omulya eri tasiridde munda, so ate ali hard bulungi nga like bw'alina okubeera ng'ali crunchy, so wano obeera nga omuteeka ebbali. Then mu method yaffe ey'okusatu eri ggwe eyandiyagadde okubeera ng'omukola ng'aliko that little bit of spices here and there, okusinziira ku spice ki gye wandyetaaze okubeera nga otestingirako. Nakozeseza a little bit of corn flour, ono nzize mukozesa mu crisp light baking nga bwe nakola mu mpogola, obeera nga wano omuteekakoko a little bit ng'ebipima wembibalaze, n'oteekako spices endala ggwe ze wandiyagadde. Nakozeseza paprika, rosemary, nenkozesa butto ono ayambako okubeera nga spices zino zikwata bulungi nnyo ku soya ono, zibeere nga zikwatiddeko bulungi n'omunnyo, so obeera nga otabulamu byonna paka nga buli kimu kyonna kyetabudde bulungi nnyo. Then oluvannyuma bw'obanga paani yo eyinza okubeera ng'esiriiza eno eyange eri non-stick, so y'ensonga lwaki saataddeko baking paper, but osobola okubeera ng'oteekako baking paper aleme kubeera ng'asiririra kuli eri ku paani. So making sure nti nno baking tray gy'ogenda okubeera ng'okozesa weba yeetaaga baking paper ogiteekako olweewala okubeera ng'akusiriirako. Then oluvannyuma wano buli every after 5 minutes obeera nga otabulamu n'omukyusakyusaamuko, then n'omuzaayo. Preheating your oven at 170 to 60 degrees Celsius, around there. Nobeera ng'omukipingirako eri, so for 10 to 15 minutes abeera ng'ali done. Usually when ndi mu bakinga something like this ekiri so delicate, making sure nti no every now and then mbeera ndi kumpi ne oven nga ntabulamu nga nkyusaamu nga ntunulako. So like you can see within no time soya waffe abeera nga ali ready, bw'otyo nga bw'omulaba ali crunchy bulungi nnyo, oli ali spiced ate ono omulala tali spiced, so kisinzira ku ki ky'oba weetaaze na ki ky'olina okubeera nga like either omuteekako spices oba tomuteekako spices. Eno y'engeri nze gye nasobodde okubeera nga preparingamu soya. You can share with me mu comment section batya ggwe bw'osobola okubeera nga preparingamu soya oba we wandimwetaaze. Until next time, thanks for watching. Kusaba mbeere nga subscribinga ku channel yange, mu commentinga, mu likinga, time y'abaana kubeera nga baddayo ku masomero, grabs ez'enjawulo, snacks ez'enjawulo, okuviira ddala ku cookies, ku binyeebwa bye basobola okubeera nga balya after preps during like on a weekend. Zonna snacks nzirina ku channel yange, so nkusaba obeere ng'osubscribinga, olikinga, sharing paka nina ddala ku apeta ng'omukoze mu muzigo ogwaffe, oba osobola okubeera ng'omwana omusibirira ekipooli n'abeera nga nakyo akigatta mu mmere. Thanks for watching. Please like, share and subscribe. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Kusaba obeere ng'ompagira on following on my other social media platforms, Snapchat, Instagram, TikTok, yonna gye ndi nga Ugandan Kitchen. Yes, until next time, thanks for watching. Like, share and subscribe.